abakula batambula batyo kale batambula batya baba babitiibwa abamu bafumbo kano kabeeramu ndaga bwe batambula ekitegeeza otera okugula nange emirambi Nigeria osibaako bamagamaga olaba omanyire bwe batambula jangu taata omuguzi bweyongereyo eri osobola okugwayo nzija alo eradde taata muti eyo nsanyusa okulaba oli muganda ddala Ssaabasajja Kabaka wange nannabagerekagerekera Obuganda ssanga lya Mbogo bazanyire mu mayiro 9 ate bakwatagane ne Ssemakokiro tukoze tutya shoti ya mtwalo nti shoti ya mitwalo 10 enzo nyingi ati kati omusanyi baibuli nti obusanyi bwatulira kasooli zenzegula busanyi omutoola akola ki kati omutoola abeera wano ng'awulira yebwanyumya twawulira ng'omuganda alamudde meka mu mitwalo 10 omutoola ng'atandika kasitoma wangi yijja kumi wammakale obaire n'ogonza mbadde njagala ati omuganda agambireki byaŋŋamba sibitegeera mu mitwalo 10 mawe abantu mukabasuma n'atunda porotirundi nze simanyi mitwalo 10 mu 10 mawe oyina akasambu wangi oyina akasambu ejja oyinabirabaawo gwe anya koko ani asabye koko wano tiimu koko kola booti lindako koko alina abawagizi wanika emikono tiimu koko ogirabe tufudde koko koko jangu mukubira akayimba akamuleeta Coco, where are you? Coco must shine. Come and shine with Timu Coco kola booti Coco, oliwa Coco yatuwamba mama Coco Coco versus Amont tulabali asinga amazina yenda kulagako sabula zesoka obadde okubakika wala kamooti obadde oleeta kawala kamooti kati kigere twagala kulwawo ensonga abayimbi bangi waliwo ngandemu n'abanyankole beetunda bituufu beetunda naye babbeeyi nga nsonga ki naye baseera nsonga ki waliwo asumeke abanyankole beetunda naye nabo balina abakola ki soko mwakazindala munsonyi odakike munkudize nsaba twanirize Katikkiro bassebo ne banyabo Katikkiro tumwanirize mungeri egwanidde okwaniriza Katikkiro Amont amalirize wano nga Katikkiro atuuse tukwengaleza amaanyi ezaaniriza Katikkiro nga teweerabira nti n'emmesho ya Buganda ebyobulamu nga tulwanyisa omusujja kale nno ngenda kubanga bawano ku bino nabanga ze motoka esi naba oyo tasatuka oyo akatuka naye atuka
Minisitule ya Ssaabasajja Kabaka ebyobulamu yalwanyisa omusujja bwetu banange nsaba twanirize Katikkiro atuuse Amooti tokwawo ogenda kumaliriza nsaba twanirize Katikkiro kale tusooke twanirize omukulu tusooke twanirize Katikkiro oyo atuuse Katikkiro bw'atuuka kiba kitegeeza bingi Gamaanyi Katikkiro tukwaniriza nsaba ngalo ezaniriza Katikkiro z'amaanyi nsaba twanirize Gamaanyi Katikkiro tukwaniriza nnyo webale nnyo webale ddala kujja webale kutweyungako twatandise dda era nsaba era twanirize omukubiriza olukiiko lwa Buganda Oweekitiibwa Patrick Lwaga Mugumbule omukubiriza olukiiko lw'abataka Namwama Augustine Kizito ssentebe wa Kabondo Kabaka